Nalabye wanena abazadde abagenze ku TVM ne mulajanira Bobi Wine ate abaana bamwe. Abaana bamwe babasibira magere. Abaana bamwe bali kamocha. Bobi Wine we yali atandika struggle ye. Kubaana bamwe ani gwe yasindikira ebbaluwa mbujango negateko. Ani gwe yayita. Mbusimanyi kugundi mwavaayo. Kulubongo ya mwavayo, kuba edi mutwe mwavayo, nebava mukomera. Basi banibyanirie miezi mukaga, bali bagenda kukunula yo mwaka mulamba. Olowoza Bobi Wine yeyayagala babasibe miezi mukaga. Bobi Wine aline komera mugwanga lya Uganda. Abakadde abatuzaala muli mu kwesiruwaza ebintu ebitalina makulu ne mwekunga, ne mulowoza muno muli bannayuganda. Kati sawa zino mwetegekera simanyi kuduka misinde ja fistula simanyi kuonya sirimu. Mugenda kujula mubungi mbu mutasa Buganda. Kambabuze sirimu avamu kutambula mpola. Sirimu gwe obulwadde bwa fistula bwe mugenda okunganirako nga abaganda. Biva mukutambula mpola mukutambula butambuzi. We muduka sirimu nakunkumuka. Oba we muduka fistula nakunkumuka. Ebintu ebitakyali na makulu simanyi ali kuliisa omunyango ndi mulisa simanyi guli kwokya. Ebyo bye musitukiramu naye mulemereddwa okuyamba omwana wa Nambi mudda ku TV ya Buganda yennyini. Bobi Wine yasibye abaana bammwe. Lwaki temusitukangamu omuntu asibye abaana bammwe mumumanyi. Bobi Wine yalina amakomera mutujeko akajanja. Muli ne mama wange kenyini na chimugamba chino Yudaya nakalanzi na mugamba kebali nsiba noja kukomera ngo lajana. Oba kebali nsiba noja kukomera ngo lajana. Kubanga mwaba tutade mumberenu. Mwaba tuteka kwa Museveni yebanga derembo ya bakirizo kulie nkoko katimufu noturo. Katiruachi mutuleka anira. Abazade mwamo nyini mwaba lino kwe kuma. Musale wonga bakazi bannamwe basalawo mu nsi endala ne mugamba ekimala kimala bate babba baffe bate abaana baffe beyiye ebintu erinnye nga we mwetegeka weekend eno okukunganira ku misinde gya fistula gyobeera nti we mudduka Obuganda yonna ne mugyetoolola fistula agenda kunkumuka. Temutuleetako kamanyiro kammwe abaana bammwe abali mu makomera tewali yabayita. Nsaba ogende ng'ogezo kyalira mwana wo oba kusimu jja kkubira. Ani Bobi Wine yamukubirako essimu nti jangu. Emyezi mukaga gye baatusiba mu makomera. Bobi Wine yali asazeewo batusibe. Bobi Wine alina emmundu. Bobi Wine alina balooya. Mutujeko akajanja kammwe mu abazadde abatuzaala abeebuga abe Uganda temutuleekaanira mutujeko akamanyiro. Eno situlago tewali gwe bayita struggle obolwanyisa na kyemalire bamu ebintu bibiri mubamu okufa mubamu okulemala mubamu okusibibwa mu 7 mu abakadde abatuzaala mu abatusibyeko mu 7 temuddayo kutuleekaanira. Bobi Wine tanateekako muntu mukomera kamocha. Bobi Wine tanasibako muntu kitalya. Bobi Wine tanasibirako bantu mu kikomera kye gundi magere. Omuntu omutufu asibye abaana bammwe mumumanyi. Temutuleekaanira abazadde temutuleekaanira. Bannayuganda mutujeko akamanyiro mutujeko akamanyiro. Bobi Wine terigwe yayita mu struggle tewali gwasasula tewali gwawa musala. Yatandika nga we yatandika ennyimba ze ne mumugoberera ne mumwagala ne mumwawula ku bayimbi abalala. Lwansonga bye yali ababuulira gaali mazima ate nga birimu amakulu. Bobi Wine abamwagala batandika mwagalira kagoma ka lubendera abafuzi baffe mukimanye nga we mwashe yalinga ennyimba ze mu masimu. Nga wazza kuba akatengo poliisi n'ebitongole byonna ebikola ku byennyimba ne biwere ennyimba za Bobi Wine. Gwe n'owaggalira mu kisenge ky'oba mu motoka yo n'olukuba. Bobi Wine bw'atyo yatandika ebintu bye.
nga wobera yonga toyagala Sam nenga wali aba mwagalo luteka kola ibu nebajja ababango berera nange sina gwe nayita oba wadembo okwani blocking agundi yange obuta followinga oba obuta sharinga abazadde ba Uganda mutujeka akamanyiro omuntu asibye abana bamwe mumumanyi muri mukwebuza amagezi bana Uganda mwa basibye abana bamwe mwabetadde mu mbeere mbi mbolo okuba Museveni yabateekamu okubatiisa tiisa n'obutayogera bakazi bannammwe wane Juba Sudan beekalakasa lwa bbeeyi wa mugaati kulinnya ng'abaana baabwe tebakyalya mugaati kati olwo abammwe be basiba n'ebigere mwagala Bobi akere ku makya yeesitula akwate ebipande ekimala kimala ye ne Babi ne Kampala ne Ssuubi bagende ku kitebe mutujeka akamanyiro bana Uganda mutujeka akamanyiro buli ali mu struggle tasasulwa buli muntu ali mu struggle ngolina omukka eri Uganda nsiyo wobola banga waliwo ebitateredde Museveni yali mu buyinza Museveni yenyini mundu Museveni yenyini baroya Museveni yenyini makomera mwe mumuyamba kechintu echi kumuwa sente zigula mundu kumuwa sente zizimba makomera gasiba bana bamwe bana Uganda gwo musoro gwe muwa emiri muje mukola ne babajjako omusoro mwe muva sente ezikuba bana bamwe mboko mwe muva sente ezigula drone njagala mumbulire mwa bakola wa Bobi Wine wajjo kusolozo omusoro katale ki Bobi Wine we yagereke emisale nti banaye we mumpa sente ne muzirete kamocha ngenda genda kuzimba makomera temutufula ate batategira temutula bakoma tune mutuita kapa omuli ne manga nzala Yudaya nakalazi nkulayirira aganyabo nga we nagamba nga bantu temukomera ne kugamba tolinyayo sikulaba nga mubazadde banonga bankutenga naye wesiruwa zange ebizadde bino ebitategeera mwasa makimbu Bobi Wine yasibye mwana nge Bobi Wine lwana nnyo omute Bobi Wine alwana baana bamwe baveeyo musajja watu ne mumuteeka mu buli mbeera yeyeetisse Buganda yapositinga ebintu byebbeeyi ebyabbeeyi ebirinnye yapositinga be basse mwe Abaganda mwekunga kuddukira fistula ku manyoko fistula simanyi n'ebyo bye mugenda okuddukira wa Kabaka mbu Kabaka yatukoodde endwadde za fistula zigenda kunkumuka mutuleta ka kamanyiro temutuleta ko kamanyiro kamwe mwe abazadde be Uganda temutuleta ko kamanyiro tezagala mu buzebuze bantu Museveni yasibye abaana bamwe Museveni yasibye baganda baffe bali mu makomera muzadde kiwano we Uganda oba muntu kye yali akedde nti bana eno accountability tugenda kusoloza sente eziyamba ku bana ba liita eziyamba ku mama wa Franka eziyamba ku bana ba cheyune ne muzitwala ku kitebe wa Bobi Wine si abalabirira si abo sije badukira abali mu makomera tetulina mmere musajja watunayeta akola ye mumuwa bugagga kyobo